Yes, Kuu PROJOURN Media ate moto oluvanyuma ate olwa International Criminal Court okumekinga sure nti General Museveni ate moto batandika okumusamoninga ne mutabani we kubigambibwa nti bano baze batyobola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda omuli okutulugunya ate kotadde n'okuwamba abantu kyaddaki ati wabula teyabirinze ebyo kutuula mu kkooti zaabwe ez'Abamerika moto omukulu kye yasazeewo kwe kuddukira mu ggwanga erya Russia mukulu tibwabula mugenda mu ggwanga erya Russia eyatuuseeyo asobole okubanga ate moto ensonga zino azisootingira ddala olwo yeekwate ku nfanfe munne era dictator munne amanyiddwa nga Vladimir Putin era nga mu mbeera eyo balina olukuŋŋaana omukulu Putin lwe yabadde ategese naye ng'era ajjafunamu one-on-one session ate n'omukulu tibwabulwa ku nsonga ate ezimu oba endala era mu mbeera eyo buli omu yakitegedde n'agamba nti tibwabulwa yagambye obuteesiga bazungu bano ayinza okubeera awo ng'ate moto atandise okunoonyezebwa international police oba giyite Interpol so mu mbeera eyo yatandise okusimba amakanda kwe kusalawo addukidde ewa Putin ate nga naye Putin y'omu ku basajja ate abeyongedde okuteeka ate obunkenke ensi naddala amawanga aga NATO amawanga omuli Amerika n'amawanga ag'enjawulo so mu mbeera eyo kyovola nti tibwabula essaawa zino agezaako naye okufuna emirandira afune obwogerero olwo bino byonna ebizze bisaculatinga ti International Criminal Court emwetaaga ne mutabani we bireme kubanga ate bimukubya amameeme PROJOURN Media tuwe endoza yote yongereyo. Buli mulembe gukyuka nezimba naye kyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife ebirala mwitaga kabuyonje kika kino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasana okusimenzize za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note musanvutano musanvu note 5 nya nya note note oba note musanvu musanvu 2 note note muenda nya 2 emu kato akura construction services limited zimba Uganda.